nti bampadde unit ntone z'amasanyalaze like notekayo omutwalo ne bakuwa unit 5 kiva kuki oba biki ebiretera biliyo amasanyalaze okudduka ennyo oba amasanyalaze okugenda ennyo mu nkozesa ewakaawo. Ebintu bino biri common byengenda okwogerako bitono biba bingi naye kanjogereko ebisookebwako ebiri common byemukola. Ekisookera ddala kiki ekireetera okuba nti gwe ogula amasanyalaze ag'omutwalo bakuwa unit 5. Okay? Ezo kesi kuzo emu kuzo mulwawo okusasula amasanyalaze otya gwe otaaka amasanyalaze oyinza otaaka amasanyalaze ne gamalako emyezi 2 katugambe oba 3 nga tokozesa malala nga tondakuteekako neweerabira buli mwezi basasula VAT bwekyo bwomanya. Kati buli woolwawo okusasula VAT buli mwezi olina okusasula VAT buli woolwawo osasula VAT accumulatinga. So ogenda okugula amasanyalaze boti ogenda okugula amasanyalaze bo nga bakwata VAT bamugatta wamu nga basooka bamusala ku ssente zo. Kati gwe oba oguze obadde otaddeyo omutwalo gwo omanya gitafuna unit 10 oba unit 9 nga bakuwa unit 4 okitegeera then ng'ocomplaininga lwaki mwampadde amasanyalaze ate nga olinda kugula amasanyalaze mangi manya nakula mutwalo ne mumpa unit 10. Okay? Kiva kuba butasasula VAT buli mwezi wekubize n'oba okyayinako at least kwata ye 15 ziteekeko basobole okusalako VAT waabwe. Okay? Teekayo 15 buli mwezi ne buli ogamba olinde ekiseera wakuba okyalinako unit oyinza okugula amasanyalaze nga gagenda kumalako emyezi 3 but VAT bo bamusala buli mwezi. Okay? Tebajja kukwata unit ezo basale bamaze dozigula. Okay? N'ekyokubiri gulanga amasanyalaze omwezi gutandika osobola okufuna unit eziwera olw'ensonga VAT baba bamusazeeko oba tebakubanja VAT w'emabega kyenyinza okugamba. So ensonga eryawo kiki ekireetera amasanyalaze go okugenda speed oba yakaawo okudduka oba gwatanafuna yaka ekireetera okunywa amasanyalaze mubimanyi bulungi. Electrical appliances emukozesa fridge, paasi, hot plate ebintu binywa amasanyalaze bikozesa minimum le. Okay? Tokozesa n'okozesa no fridge giteekeko kiro wenyogoza ng'ojjako ngamba omuntu wa wansi. Okay? TV kano kalozo TV enywa amasanyalaze etya gwe wenna alina TV type zebayita ez'ekibuto ngamba zino eziyina emabega ekintu like zikyalina ekibox emabega muzimanyi ezo zenkadde kwati right now tuli mu flat eza flat ubeera flat olinga monitor oba TV olinga computer desktop monitor. So TV y'ekibuto enywa amasanyalaze eyetali ya flat. Okay? Inti yo ekozesa eyingiza amasanyalaze mangi kuba eyinamu system yaayo ekyali like mu format ya analog. Okay? Eyingiza amasanyalaze mangi. So mwabalina TV ez'ekibuto eyinywa amasanyalaze eringa pass than omuntu alina TV ya flat. Era nze kwadibaze nga bwine y'ekibuto era device you please fwanya okulaba ng'odda ku flat. Sibakubira katana aba flat but TV y'ekibuto zinywa amasanyalaze more than eya flat. So ensonga endala ki ekikuteesa balubu eyowabweru n'ogiteeka munda. Balubu ya watisi 9 gwe n'ogiteeka mu ddiiro mu kisenge. Imagine mu ddiiro oyinawo TV obudde ebuziba oteekako TV paka woweebaka. TV eyina light yaayo mostly kale tugambye ebeeraga wezikira jjukira ebifaananyi ebijja. Kati kikuteekesaamu light ey'amaanyi ennyo oba kikuteekesaako light nga TV kweri nga muli mu kulaba TV ate ne light n'oteekako okwo kuba kuyonoona amasanyalaze. Okubeerako TV nga temuli mu kulya mmere mwenna muli mu kulaba light gijjeeko ey'omu ddiiro light y'omu kisenge zijjeeko zotakozesa ez'omukigo zijjeeko zotakozesa. Okay? Wadde kale nti waliwo enkola eya two-way switch nti oba ofulumye ng'oli mu ddiiro osobola okujjako switch eri mu kisenge switch eri mu kiyigo oba bateeka switch mu lukuubo ng'ejjako
esembayo eri mu lukubo olusooka olw'oveeri ekyo kiri expensive, but ku muntu wa wansi gwe njogerako jjako appliance zotakozesa oba light zotakozesa at that time okujjako security light ez'owabweru. Security light manya light gy'olina otuteekayo nti 9 watts yokola wabweru, naye tokwata 9 gwe nogera ku dduuka kuba balubu yo yakubye n'oleeta n'oteeka mu nnyumba. Okay, oba ogenda kwonoona amasannyalaze. Twasokera ku balubu nga ya watts 10, imagine ng'eya bulude y'enkoko nga gy'oteeka mu nju eyina ebbugumu. So ebintu ebyo mubyegendereze, binywa amasannyalaze mu by'okusaaga. At the end of the day nokanga okozesa amasannyalaze mangi g'otandikozesezza. Nensubira awo olina ekyoyizeewo. Katugende mu video yaffe ey'olunaku olwaleero. Yes, I'm back again. Thank you for watching, thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here at SBM. Mwebale kumpagira, mwebale nnyo kumfollowinga, mwebale nnyo kwagala SBM abapya n'abakadde okuva mu bitundu ebyenjawulo oba mu nsi ez'enjawulo. Mbagala nnyo. Mwebale nnyo kwekumirako ku video zaffe zino oba ku channel yaffe SBM building tips tutambulira. Mbagala nnyo basista bange ab'e Saudi, US, Canada, Jordan, awo mbakomyewo mu ddungu baliyita ddungu eryo, Gulf country, Jordan, Saudi, Abu Dhabi, Dubai, Kuwait, mbagala nnyo Qatar, abaana b'e Qatar mbagala nnyo, bagirate bange from Qatar mbagala nnyo batumiddeko nnyo. Mwebale nnyo kwekumirako, mwebale nnyo kumpa mirimu. So awo SBM mujja mugitambuza. Yeah, don't forget, go and nomupya aza ku channel yange eno oba nawo mukadde towerabira, don't skip advert. Advert YouTube gyenteerako togiskipinga kuba kwenyimiriddeko kuyimiriza program. That's why osookubanga buli lunaku ondaba oba buli lunaku ng'ateekayo video eno. Yeah, so because advert ezo zikola kyamaanyi nnyo okuyimirizaawo okusaponsalinga channel yaffe eno okuba ng'eyimirirawo. So we wakuteeka ka advert aka second session kalabe ka watching toka skipping nze ogenda kuba ompagidde. That is the first case okulinga okusasula oba onkoledde oba weba video kunyumidde, please watch the advert, don't skip the advert. Kyenyinza okusaba muganda wange, mukwano gwange, mama wange, taata wange. Yeah, so leero nkomyewo ne part 2 mu wiring 6 single room. Nabalaze pipe waka wetwamukoze, kati tugenda kutandika wiring o kyebayita laying cables. Laying cables part tutabayo ne part 3 eya connection nga tugenze okuyita umeme bajje basabeyinga omulimu gwaffe, then basobola batuwayaka. Okay, part ejja kubanda newe leka tulaying cables. Material cost twetaaga yenkana ki okulayinga cables. Okay, so muganda wange tereera obere olabe twetaaga kyenkana ki mu byonna. Naye nga tetugenza okusookerako mu wiring eyo level, tulinayo kyayita earthing mu laying cables. Laying cables earthing yo buli lunaku nkyogerako mu video zange enkadde. Earthing naye tumukolerako eyo stage we tugenda okuteekamu cables oba wires, kuyisamu wires n'oconnecting awo. Yeah, earthing kyekinnya kibeerawo mabega ku main ku meter box. Okay, yeah, mumanyi omugaso gwakyo nakubabuulira. Nabagamba earthing enda bayisizaamu katono nnyo. Earthing tuba twetaaga emitwalo 18 ku 2. Okubeerako leba oba oyingira emitwalo 23 naye nga material cost tubeera mitwalo 18. Ekyo bulijjo nkibagamba. Nabagamba twetaaga earth rod, sente zijja zitya. Earth rod ya mitwalo 8 kitundu, earth wire mita tuba twetaaga 15,000 buli mita. Sorry twetagayo akasawo kamu ka mitwalo 3 kitundu. Chako dust oba olusennyente tuba twetaaga ekisawo kimu kya mitwalo 1 kitundu wamu wa kitundu 2. Meter box tujja kwetaaga kuba eyo 6 single room tujja kwetaaga oba nagibalidde kuli okwasoose oba tonnagigula tuba tujja kwetaaga meter box 6 oba tuguze emu naye nabagambye twetaaga entono.
maya tugule emu enene ey'emitwalo 4.5. Okay, that's why tuba tuyingira emitwalo 2. Okay, tuba tuguze mita yenene then ne leba otako ne leba kuba mitwalo 25 23 kale ne wamu. So I think nzo kwa emitwalo 25 ya 23 tenyinza okugamba according ku kibalo kino kyenkuwaliddemu wano. Awo mpiseemu speed kuba ekyo kyo kiri common kirina okukolebwa ya tekyetaaga nnyo kunnyonnyola nnyo. So bwetuddayo eno kuwaka waffe tugenda kulaba waya twetaaga mmeka, light bulbs twetaaga mmeka, switch twetaaga mmeka, ebintu bwe bityo okuleyinga lumuzi zaffe zino 6. So get a pen and a paper wandiike. Ngenda tandikirawo 1.5 mm ebeera waya y'amataala size 1.5 mm. Tusobola ogifunira ebeera ku 2500 mwetambulira buli mita. So wano era nabagambye nze nsooka kubala lumu emu okusimplifyingira omuntu nti oba olina lumu 2 naawe ebyokukolera, oba olina lumu 3 osobola okutandikirawo okubala. Nkugambye mita weba lumu emu tukozesa like 25 meters, then 25 meters times 6 rooms, then oba ofuna mmeka? Oba ojja emitwalo 37 n'ekitundu. Okay, was a 6 room ku 2500. Okay, today ku 2.5 weba lumu emu esooka ati watusobola kubala kya lumu emu. Okay, that is mita 15. Then mita 15 times 6 obeera mu mmeka? Times 6 then times 3000 mu mmeka? Mu 5,000. Ezo mita ziri 9 times 3000 je mitwalo 3 n'ekitundu. Ziri mita 15 ziba mita 15 ku eza 1.5. Okay, ndoza munfuna era mu followinga mbagambye soka kubala gundi emu okufunira okubanga ekintu kino okifuna bulungi, ekibalo kino okifuna bulungi. Okay, tudde ku 10 mm. 10 mm eno oba gye bayise road cable eyo tugenda kukozesa emu olw'ensonga tuguleyo mita nga 5. Tuzigula mita nga 5 times ya mutwalo 1.5 yo. Okay, weguba 1.5 zibeera mmeka? Kati awo tuguleyo n'endala 2.5 wetuba nga tugenda kukozesa eri method eyokuteeka meter box side emu. Kati tujja kwetagayo mita endala 3 eza cable egenda okuvaawo ng'egenda ewa rooms ezo emu ku emu kuba main meter box eri side emu neba meter box nga eri ku buli room. Awo tuba tugenda kukozesa eno load cable ya njawulo. Buli room ebeera ne load cable, buli room ebeera ne load cable. Ate load cable bagiseewo olidde etambulira mu kitundu. That's why nze nkutwala nitukozesa eri meter box eri ku side emu netuba nga tukozesa ate zino wire. So ezo wire tuba tuleyo mita nga 3 nezitwala mu mitwalo 10. Okay, bwetudda ku switches mbagambye wanuganga eyina ekipeesa kimu tulina kuba twetaaga weba lumu ebeera mwegi emukati then times 6 lumu 6 zibeera switches 6 then 1500 emitwalo 3. Okay, emitwalo 3. Ate double switch ebeerako n'ebipeesa 2 oba gyeta tuganga bipeesa 2. So eyebeera ku 6. Then switches ezo zigenda mu 2 mu room then times 6 rooms zemmeka je mitwalo 3 mu 6. Okay, then tujja kugulayo JB junction box emu ku 1500 je mitwalo meka 5 emirundi 1 JB that junction box tugikozesa okuconnectinga okukeepinga wire nga teziri outside wano tukolera joint.
oba giwandiise roundabout wezicentaringa buli we tuconnecting tugikozesa okubikka waya nezitambulira wabweru so nezibanga we tuziconnecting ziri munda ziri safe gwe wenda abalinnya mu ceiling nolema funa buzibu oba kuzirinnyako so kiba kitegeeza twetaaga gundi 6 10 times 15 gyemitwalo 3 okay otuba tuguze 2 gibeera mitwalo 6 yeah so twetaageyo tawa clips ya 1.5 mm ne 2.5 mm buli emu kasaketi kamu then times 6 okay bwe busaketi 12 yeah that is gyemitwalo najo 6 ko ka 10 no ka 15 ate tape twetaagayo kamu naho ka 12 then gyemitwalo emeka gumu 2 balubu tujja kwetaaga balubu 18 18 zonna ku 15 then nusu y'emitwalo 9 balubu ezo mbanyonyodde ayina kugamba balubu ez'omunda sizo ez'owabweru so kati nze kwadde balubu 18 zigenda mu lumuzi ezo 6 ku 15 y'emitwalo 9 lamp holders jukireze balubu zirina lamp holder mwe zigenda era nazo ziba 18 ezo zakakaaga nazo zivari nazo zikyukamu ez'omunda lamp holder sizo zimwe ez'owabweru okay so awo tusobola okwesa ku kakaaga n'ennya kaize katwalibwamu kakaaga gyemitwalo 18 okay meter box amanya main switch main switch kyekiri kyembagambye main switch wano tugenda kukozesa tulina emirundi 3 oba togenda tekako yaka ogenda baterako bumita obutono bumita buno obwa digital oba toyina yaka bubeera bwa mitwalo 5 okay kati main switch yaabo giwandise main switch yaabo bote bulina main switch just oleta bulesi kuva eri ku meter box no connectinga okay oba bwotaddeko awo obeera oyingira sente zanjawulo nnyo noba nga si bwotaddeko okay oba okozeseza main switch etali eneya 2-way oba 4-way ne 4-way eri expensive kuba obusingle room naye ng'ate babwetaagisa otteekamu kuba tumanya mupangisa oba tenant masanyalaze gagenda kukozesa oba bintu byayina so tisadvisable otteekamu 4-way ey'emitwalo 12 kati neni 12 times 6 oba ofuna omuwendo gw'ensimbi gweyagala but zisobola okuadvisinga weba 4-way gyokozeseza main switch oba ogenda kufuna emitwalo 7 mwebiri woba okozeseza buli obw'emitwalo 5 obwa digital nga bwogenda tako tukyawa togenda tako main switch okay awo oba ogenda kukozesa emitwalo 3 woba okozeseza ene ya 2-way okay 2-way main switch etambulira emitwalo 8 okay 8 musanvu egiba emitwalo 4 mu 8 oba munfuna ngezaawo kumenyeramu option ezo gyongeri gyosobola okugula main switch kwezo nyumba main switch gyolina okukozesa so mufuna mpola gula bomita buno bwa digital omubumanyi bwebateekako naye awo owewadde omulimu gw'okujja bulinako kebero nakozeseza meka ono gaweddeko n'omusalako ono bikyayongereko n'omusalako okitegeera oba totaddeeko yaka okay naye waba yaka olina otteekamu main switch 4-way main switch buli room oba 2-way ebeera ne gundi 2 mu buli ki yeyayaka so nkubulidde sente zoba ogenda okukozesa so awo ewamu material tuba tukozeseza wakakadde kamu emitwalo 16 mu 10 okay kakadde kamu emitwalo 16 mu 10 ng'ogenza olondako ku zino ezaki ku zino zenkugande main switch type
kale gwe webalire mukakadde kamu mu emitwalo 16 according ku kibalo kye mba nkwadde nga tekuli leba ye materials cost akadde kamu mu emitwalo 16 ya oba ogamba kozesa wano n'ogamba okozesa ey'omunaana main switch obwengira kamu mu emitwalo 9. Okay, kamu mu emitwalo 9. Oba ogamba okozesa eno ey'emitwalo 7 ng'otalefogwe era nawo obumanya wogwa. So ze sente ezo mu bufunze n'ebintu bino gwala batabitegedde mbiteeka mu comment section osobole okulaba samaya yabyo naawe atawulira Luganda oba okusobola okufuna idea ku nsonga eyo. N'oluzungu ndukozesa but following esinga ennene wano bawulira nnyo Luganda but totya kujja mu inbox. You can inbox me, I explain to you in English. Wano wetuba tutuuse ku level yaffe eyo gye tuliko Uganda ene miliyoni 1.9 okwo twataddeko ne earthing byonna biba bitambulidde okwo. Okay, yeah, so tugenda kudda ku phase yaffe ey'ogenda okusaba umeme w'ennaku zino tusabirako abawayaka new connection abayaka. Okay, kati wano osobola okusaba kiyadvisable okusaba mita zonna 6 but ziba akasente kaba kandi naye oba osavinga ugenda buli lunaku osaba buli wayitawo omwezi n'ogenda n'osaba ojja kukukyajinga sente nnyingi. N'oba olina sente ate sigulako mita 3 osooka oteekeko mita 3 then ogende bw'otyo paka w'ozimalayo. So nja kudda mu vidiyo endala mbabulire buli mita yayaka zigenda kuba sente mmeka surveyor kale kyebayita connection. Okay, yeah, so wekumire ku SDM tovaako owayagadde vidiyo eno giteekeko ekigalo gisharinge gigambeko ne munno naye omugamba watchinge to skipping advert osobole okuyimirizaawo SBM lwowatchinga vidiyo oba owagidde SBM buli wolaba oba buli utaskipping akalango ako kebateekako oba ogiwagidde oba omaze ogiwagira era oba omaze ogiyimiriza okulaba nti ekyayongera okugenda mu maaso n'emirimu gyayo. Yeah, kigadde nga Sembrad Media. I just sign out. See you next time. Bye bye.